Tuli mu kukola makeup, tumale twesibe gomes from Hosh Fashions. Safiina yali ku makeup wano. Wuyajat. So tumale tugende tukole surprise ku kwanjula. Twesibe, tugenda kukolera mu magomesi. Bannange, mubeereeko mulabe aba Hosh Fashions bandizayiniza egomesi ey'omulembe. Bapangisa n'okukuguza ku mikolo gyonna, party wears, suits, byonna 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 byonna. So eri awo gomesi, eri awo munda, jagiraba nga njambadde black and gold. So I'm getting ready to make a surprise. Kyokka eyampa surprise yali bweru. Tugenza omumaliriza mpa endagiriro nga surprise eri wano ku neighbor. Nsobola n'okwambukawo awo n'ebigere. Agenda okumpa wa omukolo gye guli, bwaŋŋamba this road, ne mugaa this road, nga bwe nfuluma ebweru bwe ndaba nti this and that, this, kumbe waka wennyini wengenda okukolera. Can you imagine? Omukisa gwennyini ekitera sangika. Eh, eh, era ndi waka, ndi wano, nsobola nofuluma nentambulawo n'ekigere. Era singa si kakondo, mbadde nja sala awo mu mayumba swi dakiika 5 Nkola oba nga okubira ntuuse. n'okubira.